amba nti Lumbuye has been located. Those are very good news bannange. Lumbuye okubeera nga afunikiddwa wali ffe twabadde tufightinga nti Lumbuye tazibwayo Uganda. Ate mwabadde mubeera kukikola ne mumusirisa Lumbuye ne mumutwalira mweje emigugu gye mwabadde mugamba. Eno diru erimu abantu bangi. Eno diru yabaddemu abantu bangi. Mwasoose ne mukozesa abataaka okumwabudakitinga naye mugenda kulaba egenda kuddayo Turkish government egenda kuddayo retrieving CCTV. Zino CCTV size Uganda. Ze musuubira mbu n'amasanyalaze gagenda kuvaako. Si bwe kiri, it doesn't work like that. Bannange kachibi ne chibi mulina nalaba wano mukyala Museveni ngazze wano last time bwe yajja wano ngali no baba jasinga bameka bonna no bali muleya. Bannange things are not like when Ireland owa police tabera na mundu era wane wa police ogenda naye no mubuuza ndi chichi ne bwakuyimiriza ku street no mugamba sijja kuwa license yange because you have the right. Ne Uganda oba wankubye sasi. Things are not done like that. So bana Uganda please mutegere muganda wafazuliddwa kakati nno tugenda kubalagira ko bwerere. Mugenda kulaba na Uganda abo mu UK, mugenda kulaba na Uganda abo mu Canada, mugenda kulaba na Uganda abawa Lumbuye mugenda kulaba agenda kubeera icon. Mukolenda ne mukole ekintu nga musuubira nti nno mwakoze kivola banga nabagambye eggulo bana abasajja they are not going to make a statement about the arrest of Lumbuye. They are not going to make a statement because but ekintu kino bwe kibaka firinga. Ate njagala okukakasa government ya Uganda nti fe government ya Take tugenda kuja ashwaringa nti mwaingiza ba terrorist mutake okubeera nga bakaringa out illegal activities. We are going to assure the Turkish government. We are going to assure them. Homechitegera Lumbuye mwamukutta against his will. Ebebe nabe mwamugambi against his will. Olowooza babadde bakimanyi nti passport ye yagwako. Abantu abali illegal mu Ttaka okimanyi. Ate nno njagala okubagamba unlike emwe Uganda, every state, however a person illegal, legal, he has entitlement. Kati Lumbuye awo nga bwe mbadde mugambo passport ye yagwawo emmotoka n'emukona ambulance wejja tebuuza emutwala butwazi n'emuwa medication. However Lumbuye ne bw'abadde ali illegal ettake okumukomyawo Uganda first and foremost mwabalemereddwa mwabadde era kyovola bawukera olye mu bino byabadde yeeyogeza kati waaki gundi yeekyuse. Lwaki okero oliemu your statement has changed today oyogedde bwoti yasoose ne kakasa nti bakolaganye n'ebitongole ebikuuma ddembe okuli ebica police station na Interpol okwata Lumbuye oyo kyebaka kano babisambaze. Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru Henry Okello Oryem ategeeza Kyabasa nti gavumenti erina kyemanyi ku by'okukwata Lumbuye nti kubanga tebalina buyinza kumukwatira mu nsi etali yaabwe. Waliwo n'ebiwulirwa nti mu budde buno Fred Kajubi tamanyiddwako mayitire. Ensonga za Lumbuye era zongedde okufuuka namulanda. Waliwo n'ebiwulirwa nti ab'Ebituruuki be bamukutte nga bamulanga obutabeera na biwandiiko bimukkiriza kubeerayo era nti wakomezebwawo Uganda akadde konna. Kyokka Minisita Oryem agambye nti bino byonna ebigenda mu maaso bo tebabimanyi. Oryem, you are very oh, because you are paid to talk and act stupid. That's why your brain ceased to exist. Yesterday you said he has been arrested. That's what you mentioned yesterday. Yesterday you said he has been arrested and is in custody and you are working together with them so that he can be extradited to Uganda. Extraditing someone does not, it's not like someone coming from Gulu to Kampala. No, there are some laws, there are some cases. My name into we considering. Lumbuye has never committed a crime. Lumbuye has never committed a crime, so you don't have any position to extradite him.
okitegeera era ne mugamba nti nakoze ate muina kye mutategeera nze kojja omugezi okuyingira wane Island temusuubira nti fe abasinga okujja wano tuli basiru tetuyingira na passport abasinga muli basgwagwa nnyo kuba mukitegeera muli nze kojja omugezi mulaba wano muntaddeko wanted mu munneetaaga for what kiki kyenjogera wano ekikyamu have I ever killed anybody? Have I ever killed? Has Lumbuye ever killed anybody? Mbu, he abuses the royal family. Bring me a video nga Lumbuye avuma royal family. Bring me a video nga Lumbuye avuga abika royal family. Nze kojja omugezi wano nze nabavaayo. Ate muddeyo mu video zange. Omanyi mugenda ne mulowooza nti bwe tuba tukola tulina ba PR. Lumbuye alina PR ku page ye. Nze nyina PR more than 4 or 5. Each and everything that you see, I type there. I have to consult my PR. Chovola banga, each and everything I type, because I know I'm accounted for that. Anything I am told, go and watch my gundi. Mumusubira tufubutukeri kumyenge bigere ne tumalaga typinga. We are very wise. Lumbuye has never said nti kabaka afudde. Nze navayo wana nemba gamba nti kabaka ayinza okuba nga zempewe zikungunta ayinza okuba kati bo translating ekigambo ekyo ayinza okuba. You can't convict me with that word, my friend, never. Bwenteekayo nti unconfirmed report, you cannot confirm unless I confirm that I've stated it to that it's unconfirmed. Okujjako nga temwasoma kyovola nga mwino yo Minister of Education afaanana bwatyo. Kati mwena mu jubilatinga Lumbuye mugenda muleta Lumbuye, he has to come here, he has to go where? Ate kintu kino tugenda kidiginga kubanga there is a chain. Lumbuye abadde tasula mu kumpi n'abanna Uganda. There is a chain. Mwena mugenda kutya. Era njagala okugamba bwoba wabadde involved mu kusupplyinga zino goons ezazze ne zi abductinga Lumbuye. Weerabirire kubanga Lumbuye enjovu oba mukitegeera mwakidde wano ne mujubilate nga Lumbuye tumukutte era kati ate mwegaana ebintu gino bwe mumba mwagala okukwata ba propaganda lwaki temusooka ne mukwata Tamale Mirundi yavuma kabaka open the light. Bemba mwagala okwata propagandist lwaki temukwata Gashumba wano yavuma Katikkiro n'amukola ki n'amusasamaza bwati kyemwakola mwayita Gashumba ne mumukwasa ekyoja mu miro kyovola banga yasirika. Bemba mwagala okwata babugundi mwamenya bano kalistika mwako ke mwakola ak'ekisiru. Kaye Wisdom yaliyo ate Kaye Wisdom yaba warninga muddeyo ku statement ya Kaye Wisdom gye yali akola n'abagamba bannange you have to be very careful bemba mudiringa n'abaana naddala fe abaana abacrossinga borders amwe. You have to be very careful when you are dealing with us. Era mujja kwata obwo busisisi obwo bw'ekisiru naye omuntu nga nze kojja omugezi I can cost the aid that is being given to you gwe Museveni by the Irish people. Tosuubira nti osobola okujja wano n'ojjaga mmanyira era bw'ojja wano come kill me then go neemanya. They will investigate. Temuddanga mu kumanyira abaana be mulabanga muli Kabuye Boston oyo mulaba mu America, Patricia Seungu mulabe Bungereza awo, Nomani mulabe South Africa awo, mpozi Nomani mu Mulumbe mu Munyige Bunyezi. Temuddamu okumanyira abaana abali eweru. Obalaba n'abe Uganda be mutasobola kumanyira. Temuddamu okutumanyira because we know where we are standing. Omwana bw'aba yakuleka Nagenda into the other country. That country lies responsible. That country, Turkey, signed the Geneva Convention. Tontabala nange sirikutabala. Then why do you send goons there? Or pretend isn't bagenda ku real life concert? Why do you have to send them? Hostegera. Lwaki? Njagala okubagamba mmwe. Mutulabira wano. Ne president wa foyo mumulabiraawo. Tuli mazima wanvu. Mwasiba ba Eddie Mutwe nga musuubira nti tuli mazima wanvu. Mumusigale nabo babesiye bamwabo aba entertaining comedy wamwe.
kati mulabe ali commentator araninga simanya bigundi bet online musigale nabo bemwamanyira n'ekyagulanyi muyina okumujjako engalo kati zaake atuse ate zaake bwe mugeza naye nemu zaake naye tugenda mu sportinga kumutugenda kumuteka mu international limelight zaake came to defend a human rights an activist. He came to know what is going on because he's the shadow minister. I mean, he's the commissioner. Kati mugeze mu matuke Uganda muteke kaga kagaloga mwaga gawunyo obusa. Then mugenda kulaba. Mpozi mumute bosi. Zaake mulowoza okujeno. He was advised. Okugende take. Temulowoza nti yafutu sefutu singagwe nsereko bofutuka. Nogenda mbidiru ebyekigwagwa. Ate gwe nsereko nkujira. Nsereko nzija joli nsereko twali twakuteekako gundi nga tukulese naye nsereko this time opamye je gava musharinga video netuke kunyereko Muhammad this time apamye je gava omukitegera this time opamye je gava this time opamye je gava so bana Uganda please okusoka mbebaza omulimu gwe mukoze mwenna bawo Twitter mu tweetingire Turkish government in Ministry of Internal Affairs such that Rumbuye agenda afune medication bamukebere mu college good enough to sobola okusekiwalinga lawyer kwa kitegera good enough to n'abataka batubuziza nze wano bambuziza kwembase ya wano what is going on who is this Rumbuye Rumbuye afuse njovu nga mwagala giteka mu kaveera kwa kitegera ekizibu kye mulina mwawambe eggwanga eryo nga mulimbe abantu mubaddewo ku bulimba that's why you don't have any investment that's why you goons who have ruled our country for the last 4 decades you don't have goons you don't have any investment. The only investment you have mumugudde we somero gulu kati musomesa baki amasomero gabalemyo okuteeka wa masomero mudidda amasomero nga Makerere University mugavidibiza mukati mugudde we somero lyawa Salimu Sala gudde we somero bannange you can bring someone from the village basajja mwava mu byalo ne wallahi byalo tebyabagwamu you have demonstrated how stupid you are. Aha, banag. Sometimes ebintu bikola ki ebintu bijja. There is a reason lwaki ebintu bibaawo. Bana Uganda bannange mumanye okukwatibwa kwa Lumbuye twategedde kwabadde kulina ebirala bitugenda okutuzuukusa. Bituzukuse gwe woli bwobera activist we checking ebintu ebiri kuli surround nadala baganda bange mwabali mu busisi singo bo Dubai eyo wawa mu ba activist mwegendereze abantu bemutambula nabo kwa mukitegeera mwegendereze abali South Africa eyo ba mafia abayitirivu mwegendereze bi Allah subhanahu wa ta'ala chovola batwagala nnyo Wamachitegeera Allah subhanahu wa ta'ala nyabagamba wano namboze ngatanna saladiro namboze ngatanna saladiro namboze twali ku live gwe gubajjo walina wa Bobby Wine n'omutwalira essimu n'omulaga nga nze ne Lumbuye tuli ku namboze obokitegeera nawulira president nga akugamba nti bakole ki bagambe ba stopping ekintu ekyo manyi president waffe is a very smooth guy is a very smooth leader ayagala n'omuntu atamwagala obo kitegeera naye njagala bagamba twagenda okuwulira ekiro namboze ebyo sagala bikuzaamu kubanga namboze wasale eddiiro namboze n'okola ki era namboze yababuuza wano n'abagamba nti ono omusajja ayogedde ku Spiriano Lwanga n'agenda n'ayogera ku Katumba Wamala ne bamukuba ono omusajja lwaki temutuula naye ekibyobusiru we mulina chovola bange eggwanga lino ligenda kubalema okufuga zino ensi zino bwe ziraba omuntu ng'oyo ng'ayogera ebintu ne bibaawo oyo omuntu zikolagana naye Russia ebikola America Bungereza wane ebikola America ebikola
Wamukitegeera naye namboze yababuuza kati muli awo njagala okubabuuza kino ekintu kyandibadde very simple. Lumbuye wabayogera ebintu ne bi happeninga mwebuuze mwe nyini. Where is the problem? Lumbuye ajjawa information mwebuuze kubanga nammwe abavubuka obwo bwe mulina obwo nabo bukoye bwe mutuma okwassassinating abantu nabo bukoye bwagalako ebbeta Uganda because omusajja bwa assassinating omutuma kati nga bano be mwatumye ettake bakimanyi mission ya gundi bano tebagenda kuddayo. Wamukitegeera abantu bonna abaana be muwadde mutuma bonna tuwulira mbu mubakoze eki mubasse mubamazeewo muyige bwe bakola emirimu simwe mukamwe mukola obumafiya wano ensi zikola obumafiya Bungereza ekola obumafiya naye bwekkirira naffe bwe tunajja mu buyinza naffe tugenda kukola obumafiya naye in a very professional way naye mwe mukola ebyobusiru. Omusajja Lumbuye, why is he a threat to you? If you can't defeat someone, then join him. Ekyo kyemutakkiriza. If you cannot defeat Kojja, then join me. Lumbuye abambudde mwenna. Lumbuye wano mumwesibako musimanya avumya Buganda. Nabagamba wano fenna Lumbuye ffe twamusooka ku internet kuno. Internet kuno mwali mwagikyusa nga muliko ebyo byaku era kyovola abantu bajjikwano nga boogera bya bulimba. Buli lwe muleta ka diversion kamwe mubadde mulese ka diversion ka Kenzo tukakubye. Kubanga internet yeyokezza for the last consecutive 2 days. Nakugamba Museveni bwoba oli mugezi. Namwe mwenna ba muhozi simanya mwe bajjana tisimwe mugeze mu efise. Mugeze mu efise mutuule wali just mulabe internet bwegenda okwaka. Muse radio abantu baddukira kuno. Muse buli kimu kyonna communication systems ze Uganda abantu ne baddukira kuno. Mutakisinga internet abantu ne bagenda ku VPN. If Lumbuye is a threat to you guys, then why don't you join him? Why don't you join him? Lwaki musindika bizine bino ba feri yanga bansereko? Why do you have to send feriers like in Sereko? Mwezira kintu Bobi Wine kya communicatingako because Bobi Wine ye yabafuukira ekizibu nga ate akyali kizibu gye muli. I want to assure you this. Kati mulumirwa Bobi Wine apostinga ali luddawa. Wano mwali muvuddeyo wano musenika amannyo muvuma gundi Rubongoya. Kati Rubongoya lwaki tababulira Bobi Wine gyali mwabadde outinga Rubongoya. Rubongoya avuddeyo n'akaspostinga n'akugamba nti Rubongoya I don't sagala Rubongoya abeere 100% gyendi. Kubanga nze n'omukazi owange siri 100% naye tali 100% gyendi. Mwe bino bye mulina I trust you I do what. Lumbuye yavuddeyo n'akugamba nti omuntu bw'aba ayogera ekintu weebuuze lwaki akyogedde. Omusajja yaleeta gundi ya Bulange Mmengo. Mwenna abali wana batiitibya awangale Aisha abasajja awangale bikibi wallahi kabaka ngaggwawo. Nga kabaka gwawo ne mwenna muli eno muwangale Aisha abasajja awangale kati bwe bakwatidde ku ttaka mwenna ne muyima ne musituka. Omusajja n'abajja n'atusu ne tukimulekera ekintu kya busabasajja naye omusajja oyo tavumangako kabaka. Omusajja oyo ye yavaayo n'ajja n'ayogera kabaka wallahi mwamukwasa mukula n'amuvuga ku ttaka n'amutwala paka wa Kenya. Kabaka owaffe ne mumuyisaamu ekigundi ekityo ne muvodde buli kintu kyonna. Kati wavaayo kano kasimanya kaanika kaseruluma mugundi njagala muntu agingire Nsereko. Kati mbagambye ekyalumbuye bannange mbasaba mukole ki. Ate kino njagala eno message njagala muntu agingire baganda bange mwenna abali ettake. Baganda bange mwenna abali ettake mwenna naddala aba people power mwenna. Please abaganda bange mu aba people power. Mumanye ffe tulina coordination, diaspora coordination. President wa fatula mu America atu coordinatinga. Bwe tuba tukubakubidde nga twagala information, we really want information. Era mugenda kufuna information okuva eno ng'abantu baagala kujja Lumbuye bamukole bamufunire everything which anyway bintu ebisinga sagala be discussinga wano.
Bwe tubakubira amasimu, please mukwate amasimu gammwe because naffe we are very busy. Hotsegere, naffe we are very busy. Kakati njagala muntagingire Nsereko Muhammad. Nsereko Muhammad opposed olwaliro n'ogamba mbu confirmed the goon made an overstay in Turkey since 2018. Mr. Bean had no courtesy to seek asylum. He thought his hypocritical backers would help him. Nsereko wano wasooka, njagala muntagingire Nsereko n'abamugoberera. Nsereko nza omanyi bulungi bakitaffe bamanyiganye bulungi. Bakitaffe baali ba mukwano. Nsereko njagala okugamba nkumanyi bulungi ng'orunninga business za Muhoozi Zambia. Era Nsereko nkimanyi Zambia egenda kuba ne elections nga 15. Nkimanyi kubanga Museveni akolagana ne Lungu. Kubanga Museveni yayigiriza Lungu engeri gye babbamu omusolo. Era mu ZRA Abanyarwanda gye bali bangi abava mu URA. Nsereko nkimanyi gwe bali runninga business za Muhoozi Zambia ne zifa. Katonda tali anguzi. Nsereko tukumanyi bulungi ate this time opamye gye gava. This time olinye ya MJ. Nsereko singa tove ku president waffe Kyagulanyi Ssentamu njagala wano mu sharing video eno. Nsereko njagala okugamba nti Mungu gwe yazadde nenda awezaala. Allah gwe yawadde. Oyo Bobi Wine gwe mulabaawo temulowooza nti yazaalibwa bwatyo naye he was given luck to Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo omusajja alina omutima. Oyinza okwebuuza nti oyo omutima gwa kikaaki. Ate n'abantu baakolagana nabo bonna balina emitima. Oyinza okwebuuza nti gya kikaaki. Because when you work with Bobi Wine aku influencinga, aku transferringa into a right person. Era mbagambye Uganda eyo egenda kufugibwa Bobi Wine. Ne the first 1 year mugenda kulaba Uganda nge competinga n'obwo obusisiso obuli awo. Because omwana ono alina omutima omulungi. Kati mwensereka ekisinga okubaluma. Omuntu gwe mwali mulaba ku street kati omuntu akoze eki. Kati ekibaluma Nsereko bojeno owekukutiriza mu bugundi bw'abantu. You can't even afford an hotel. Nsereko I can assure you oli Uganda wepankambo olina sente ne baganda bo bali wano Germany bafumbirwa ebisajja ebikadde. Lwaki tosooka kuyamba baganda bo? If Uganda is safe, if Uganda is whatever, why don't you help your sisters who are being bothered in Germany here? Bambi munansonyi wamwe banyinazo okubaleetamu. Kubanga bemuzaalirwa n'ekinku nejje namwe ate mukola ki? Nsereko olina muganda wo wane Croydon musajja musiraamu mulungi oyo yatugamba nti bannange temunsemberezo oyo Nsereko muyaaye. Nsereko tonazimba na nnyumba. Mukyala Mary yakyambadde yakusuza joddaawo nodda wano n'omanyira Bobi Wine omusajja yali yeeyiiya ng'akuba essada wallahi n'azimba ennyumba ng'eyo. Bwe kyoliwo kuyambala Tommy Holyfield. Tommy Holyfield doesn't help you anything. Nsereko wabba na bubbi kaluluka nyanzi yali akuwangudde. Era Nsereko nkugamba this is your last term to be in parliament. This is nesegirinya akusinga. Nsereko kiki kyokoledde abantu b'omu Kampala Central? What have you ever done for the people of Kampala Central? Tell me something. Oba wali ozimbye yo toilet. Okola oli mudiru. Oli mudiru. Nsereko mbuulira gwe omusajja omusiraamu omuzikiti gw'okuwerya mwawo bagututte. Nsereko abasajja abasiraamu babase Kampala tosobola nakeera kumakya n'osituka n'obuuza report z'abasajja abasiraamu ne you have a courtesy of coming and start backing wenna ng'oyiika n'endusu bwoti ku Bobi Wine. Nsereko njagala okugamba fe sometimes we don't even have where you are a failure. I want to tell you nze kojjo mugezi ne bwembanjo za mataka manyuma g'abakadde wano oba nkola mbalalu. It's my profession.
naye gwe you are a failure obba kalulu okabba bubbi Nsereko tebasobola nakulonda kuba LC1 kati ovuddeyo kubanga mmwe kibaluma Bobby wano bwe yavaayo na communicate na commenting ku bayimbi ekyo kyagenda gundi namba ayinza atyo okuvaayo era atukoze ki Museveni has reduced you Nsereko tata wo buli lwakulaba tata wo Museveni yamusanga be basajja abagagga mu Kampala bakitaffe be bali abasajja bali bebbirira ne baweereza zibbaasi erwerezo zitambuze amaguzi ga gundi nze kitange ya sacrificing akawo gundi ye namba we yali akolera ngebyo kulwanyisa mu bireta ne babikola kimwayi kyovola banga muri nnyo mu transport homu kitegera so Nsereko njagala okugamba you don't have any audacity okuvaayo nojjo tandika okuvuma omuntu ayogerera just okuzibula banna Uganda amaaso Nsereko mwokubeerawo kwokutta abantu mu Kampala constituency yo bana abasajja baavaayo ne batta abantu wana basuka ne mu 10 naye oli awo obutise matama mu bantu be batta mulimu abakwano bo mulimu basiramu banno mulimu bandi naye ovudde awo obutise matama n'olwo mbona yo kivuddeyo mukyogerera abantu mbu kituyita ababahugundi Nsereko I'm very smart I'm very smart eyo ka video kozjeyo n'oleta nga mbwe naita Fred na kugamba nti Uganda okuterera that one has been doing it Museveni akikoze ate Nsereko it is suspected that nti gotambuza n'obutu obwo it is suspected jango okolechi kubanga nze sikulabangako I still treat you as a suspect then bwe ndi kulabako that's when I will send you wakikola ne for now nkugamba it is suspected nti gotambuza obutwa ate especially mu obutta abasiramu it is suspected Wamu kitegera mbu Bobby Wine avuddeyo mwayagala nnyo Bobby Wine atu denouncing ate naddala nze ne lumbuye Bobby Wine because he's very smart Bobby Wine is very smart Nsereko gotambula from one TV to another mbulira Bobby Wine gyalaga otambula from one TV to another and asasulira airtime yo because you are a state agent that one I'm sure era buli naku tusiba tugamba abantu ne tubagamba bannange Nsereko is a state agent ngamuwakana twabagamba dda wano banna Uganda ne tubagamba bannange Nsereko is a state agent ngamuwakana kati mumulabye owempaka akuna mebiri kati mbu kitandise okweyogeza mbu kyeyogeza bino This is a political activist, human rights political activist. My foot. These are not human rights political activists. These are goons, these are thugs, these are bigots that are going around preaching hate speech, hiding behind fake accounts to insult other people. Now, there is tremendous proof. Fake accounts. They started a hate campaign in Timogende Muvuma about on social media. I can tell you, you've made all insults against me. Whereas I don't wish that you be extradited. But I want you to know that one day you're going to be accountable. For those acts of Dovayo, no limbirira abantu, ne muvuma bannamwe, ne muvuula bannamwe, ne muvuula amakagabwe, and now ababadde baba sponsoring, they are bigots. Ababadde mabega sponsoring these people. Bavuddeyo Katonda yagamba nti bw'oba oyagala okulaba shaitwani ebadde mabega w'omuntu gikooneko ojja kulaba. Okumanya Nsereko oli mugwagwa nnyo. Oyo mukama wamwe gwe musavinga abaana be babatta mu November yavaayo n'agamba they were terrorists. Bannange Katonda bw'akummanga common sense abakukoze bubi.
katonda bwakummanga kakageza akatoola abakukoze bubi naye ate bambi these goons kati the same birinsereka ebigambo byobadde oyogera ku live yo gyokoze olwaleero yobadde weeyogerako. It is you who is a goon. It is you who is a terrorist. It is you who is everything. Museveni yavayo wano na claiming na kugamba nti we killed them because we killed them. Museveni has practiced tribalism. Ba ministers mumalaba bagira bonna bonna banyarwanda bonna. Museveni has practiced nepotism, secretariatism, corruption. Atute babye takali abantu nga mwekansere ko mulaba because you are paid to talk and act stupid. That's why your brain ceases to exist bine ebintu temusobola kubyogerako. Tugenze maso muulirize ebigambo bino bye kibadde kyogera. Kibadde kyeyogerako kyennyini nyini. Bobadde osubira mbo hatinga Bobi Wine ne you have demonstrated yourself oweyambudde osigadde bwerere. You can see all those that have posted are the people that have been supplying fake information, supporting the supply of fake information, promotion of terrorism through this. Because this is terror. And I can assure you, if you're saying you want to share everything, we've dissected everything. Bavuma, the royal family, they insulted the kingdom officials. These politicians were nowhere to say, please stop. Omanyi bano ba Museveni gundi cadres baba tumanyo kino munyina okukyegendereza bagala nnyo okuseparatinga Buganda ku Bobi Wine. You have tried your level best to separating Buganda ku Bobi Wine. Chovola banga ku CBS gwensere ko otwalayo gundi zeze empale zeze zikulingeza mukama wo Museveni. Bobi Wine tasobola genda yo. Mwayega kuwa platform ne Bobi Wine tasobola kumuwa gundi. Mwayakuze nnyo kulaba nga museparatinga gundi. Since when mumbulire we've ever netuvuma kabaka? Since when? Since when we reminded them netubuza Nabagereka nti tolabanga omusajja waggwawo. If I ask Nabagereka kumuremindinga nti osobola otyo okubeera ne kabaka nga ayambadde vest gyali mu buli munansonyi w'okwogera ebintu bino ng'omulaba afaanana bw'atyo. Mwena mwena balaba Ssaabasajja kabaka ng'ava enkoni. Mwena mwena mwalaba ng'ekkooti emwambadde. Kati oli Nabagereka naye if we remind them. Waliwo akuba mulina Minister of Education afaanana bw'atyo. Tugenze maaso. Nowhere to say please stop. Chemukola si kirungi. Serukama Mayute bwe bakutte kulirye n'abuukabuuka. When they were saying that political calling my president Serukama Mayute. Calling my president Serukama Mayute. Wanonga waliwe oswesitula. Wena ogenzo yambadde n'akakofiira ka red. Wena mbo tulimba mboliwa people power. We are very smart. Chovola banga tuwapu kuganirawo. We knew that you are a state agent. Muchijukire chonna nebitegetege nga kiri magere. Bonna bagenzeyo bonna wawakana wano n'ogamba mbutokola ki. Tobeerangako magere. Nene tukugirayo ekifaananyi ne tukulaga. Oba kitegeera ne tukulaga nti waliyo. Oba kitegeera. Kati oyita my president Serukama Mayute, gwe Serukama Mayute, my foot. In Uganda should be murdered. They did not come out to condemn them. Not even to distance themselves from these bigots. By the way, ladies and gentlemen, these bigots are not many. But abantu bebalinga promoting racism, musezimu, tebaba bangi. Omupiira gwa Bungereza bwe gaggwa, waliwo abaavuma Saka, ne every now and then. The videos are there, and we've stored all information. Insulting the royal family, insulting the children, insulting Wasat, insulting everyone. And their backers, Olwaleero Kastana mu abantu ababadde balowooza, you've seen their backers. You've seen their backers. Now they are coming out to call them political activists. These idiots that have been preaching sectarianism, that have been preaching genocide. They have been preaching hate speech.
And you say you're going to go to foreign countries and say these are the righteous people? Because they think they have monopoly of opposing the government. We can all oppose, but oppose. Okawulira ako ke kali balima. Ako ke kabaluma. Monopoly of opposing. Akako opposition yako kabaluma. Mathias Mpuga wali awe office baluma. Wamukitegeera milioni 5 government zeri supposed okubeera ngeziteeta mu nupu ate nupu yo neziteeke walala zibaluma nnyo nonsereko ayina akabinja ke kanene nnyo ne Besigye mwali ekintu ekyo mu monopoly of opposing kibaluma nnyo fenno tu opposing Museveni for real tetulimba respectful oppose respectfully. You must know your leaps and bounds. And for sure we shall pass a law. I can assure you, you can run however far you run, you will pay. The Jessica Nyanacho is imprisoning them. They must pay for the damage they have caused. Because innuendos zebakora, the propaganda babakora damages someone. That is why anyone who publishes anything false must pay from their pocket. And you know, whatever you do, you're not going to intimidate. I'm intimidated for me. I can tell you. You can intimidate others. If you don't join us, you blackmail them. Okay, kakati nsereko. Njagala okugamba. Try oboli musajja oyina obulima wa bubiri. Oboli musajja ekyatuuka ku Judith babiri. Ekyatuuka ku ono omukyale yali wa KCCA Jennifer Musisi olowooza bote baagala Uganda Judith babiri tayagala Uganda bwoba oyina obulima wa bubiri Nsereko announce nga zaake we yabadde afulume Uganda nti ojja UK Nsereko announce nti ova Uganda era mpozi gende Dubai genda wawawa naye jangu mu European countries oba America oba North America genda o announcing nti onfulume ebweru then you are going to see that we can intimidate bino bewajjanga wano noyagala okulimba limba abaana o meetings ba mindset abaana abantu oyagala okubakola ki okubattira future yaabwe o meetings abaana kati bwoba weepanka Nsereko njagala mu mungambire nti kojja omugezi akugambye bwoba weepanka nti oyina obulima wa bubiri gwenno engeri gyoyogera kirabika ne Bosco yakwazika akalima awake akafedinga jangu announcing teka ku social media yo nti I'm heading to US then let us meet kubanga Nsereko njagala kugamba you are a candidate in ICC you are a candidate you've been contributing to all the atrocities that have been committed by the regime of Museveni. You have a hand in them. I want to assure you you are a candidate at the International Criminal Court. This time we will go fulume Uganda. Gezako fulume Uganda. Never tuna kumanya. Then you are going to see kubanga gwe chikuluma Bobi Wine. Echikuluma Bobi Wine. Nsereko soka wetereze. Ba MPs bo banna segirinya yakajja just a few days asobodde okusecuringa eddwaliro wakiri gwe zimba abaana batunda chapati bwogenda singa ova kuba MP Nsereko Muhammad what are you going to do abaana bo baabo wabadde obateeka ku Facebook mbwe lino omwana w'emyaka 10 omwana wo w'emyaka 10 emeka akulaba what is the future Abana bote bagenda kufuuka nga boolanya kati abali Dubai. Abana bote bagenda kufuuka nga bakatumba wamala abali ludda wa education yaffe yonna mugisse mu abaana bamwe basomera bweru. Nsereka abaana bo nkimanyi bali mu international school. Nsereko birungi ayina amakulu. Ekibi bana Uganda bana abasajja okutukugirako bwetuti. Because we don't do critical analysis mu bogedde. Cheche kizibu kinjagala okubagamba. Buli muntu yena avaayo okwogera. There is a reason lwaki ayogedde, dirwayogedde era lwaki ekintu ekyo lwaki akyogedde. Bansereko bano muyinza okulaba nga babadde n'omukono mu kwabudactinga gundi.
Kubanga Nsereko is muntu wa diru. Nsereko ashwaringa bali bambi omanyi bali aba bebafu awe mulaba aba bavandimu abo bebafu wano Kashumba yavaayo n'ayogera ekigambo ku Katikkiro ngate kimwina kye mwamukolako. Nsereko gwe gwembuuza lwakuba Kashumba mu meetinga nga munywa bukyaye eyo ne munyumya ziddiru. Kati olwokuba president wa favude munonyeza Bobi Wine nete mujja kumufuna. Ate mu Nsereko mbakakasa you will end up kneeling down for Bobi Wine. Mark my words. Mark my words. Mugenda ku ending up nga munirinze down because Bobi Wine has surprised you guys. Who is this guy to be loved all over the world? Bobi Wine ina account ku Facebook ne president wa America tajirina. Bobi Wine is being followed. Everyone is asking. Buli chintu kyateka ku page ye. Waliwo ba analysis ababikebera is being followed by over 3 million people. Museveni, how many millions have you been followed? Mwagala Uganda nga eri bwetyo. Mwagala Uganda nga Uganda bwebera bwetyo mwe mufunamu. Amasomero 2 years tegasoma. Mwe mufunamu olwokuba abaana bamwe bakola ki bali mu international schools. Lwaki temuva ku banna Uganda? Lwaki temuva ku Bobi Wine? Muve ku Kyagulanyi. Abaluma nnyo gyali temujja kumanya gyali. Ate kano kaakomawo. Empale zigenda kubalebera. Kano Kyagulanyi kaakomawo empale zigenda kubalebera. Njagala okubeebaza nnyo mwenna abakola muganda wange Rubongoya. Nkwebaza nnyo Rubongoya omulimu gwokola. However, all the trash they are talking about, abantu bakubira simu, you are very welcoming. Cheche kisinga okubaluma. However, all the trash they are talking about you, we are going to rescue our country, however much it takes. No kiraba kyonna kyogera kikola ki. Gendo za nye PlayStation Nsereko. Bine bya politics tobisobola. Bobi Wine mazima wanvu temumusobola. Bobi Wine mazima wanvu mwasubira. Wano Bobi Wine lwe bavaayo ne bamukuba amasasi wavaayo kyoyogera. Wano Bobi Wine lwe bakutta abaana ne wavaayo ne kyoyogera. Kati olw'okuba omuntu abikudde banna Uganda amaaso. Mwe muli ku sente za miwa musolo muina contract. MTN yabawa contract. Olwokuba mukaringa out mission. Ate Nsereko, I want to assure you this. Namwe mwenna abagoberera bana abasajja. Bagamba nti bw'otambula n'abambejja. If you walk with the royals, it doesn't make you to be a royal. Nsereko njagala okupromisinga. Tolowooza nti wali osinga alonda Nyakayirima. Tolowooza nti wali osinga Kaweesa. Tolowooza nti wali osinga Kajenzi. Bajja kukozesa olunaku lwobe lunaakoma wali. You will be slaughtered like a chicken. Kino Nsereko nkikuddamu nkikurimindinga. Because olinganga ali kumukuwujja ekiwojjolo. Bw'omala okuwujja ekiwojjolo, that's when. Kati Nsereko kankuwa example. Munansonyiwa mwenna because I know this live is being watched by over 18. Bw'oba owujja omukyala ekiwojjolo, omukyala bwe bakuba bakuwujja ekiwojjolo. Oyinza okulaba omwana muwala n'ogamba I'm talking on the man's perspective. N'olaba omwana muwala n'ogamba era oyo bwe mukwatako bakugambye omwana muwala ayina siriimu n'owakana. Tubagamba mbaleetera perception eyo mugitegeere. Omwana ayina siriimu naye bw'omala okumuwujja ekiwojjolo ng'olwotandika okulaba entaanaayo. Ng'olwotandika okulaba ng'oyiye ekisipi kikkubye. Kati that's when you are going to realize nga Museveni tumujjeeko. It's going to be too late. Nsereko gwogenda kujja otandika n'okutwe bannange nze ndi muganda munnammwe. We are not sectarianism. We are not tribalism. This people power, this noob, we are not tribalism.
That's why in the coming 2 months, tugenda having a conference. Mugenda kwebuuza. You have done all our your level best. Okubeera nga mutaninga down. Mukipingira bana Uganda mutanuru. You have done all your level best. Nsereko wano bali baslaughteringa abasiramu. Where were you? Mu abasiramu mwenna mubadde ruddawa. Omusajja Fred Lumbuye avuddeyo azukusaba na Uganda. You are terming him to be a goon. Work with him. Mubuze information yevawa. Nze nsereko bwenzija ne nkubuulira. Performance yo mukyala wo nga agimbulidde. Nsereko bo kati kino kitegeere. Nti bwenzija ne nkubuulira performance yo mu buliri. Nga mu buliri oberiwo beera mugwe ne mukyala wo. Leave alone buno obuwala boyendako. Dayo webuuze mukyala wo ani chichi. Where do I go wrong? Bwenzija ne nkubuulira nti nsereko tomalaako. Nsereko olinganga simanya chichi. Dayo otule n'omuntu go performinga naye. Tuvola banamu abantu bagali mu government. Mudeyo mwebuuze. Where do we get the information? We are not your enemies. Kojo mugezi nze ne munantumira bakwano bange bonna. Bajje bangambe mbo I have to stop to talk about politics. I am not doing anything harm. I'm not violating any constitution. Sirina muntu gwe nali nkubye sasi, sirina muntu gwe nali nzibye, sirina muntu gwe nali nkoze ki. Nze nzija wano nze ne muganda wange Lumbuye ne gurupu ya ffenna nga tukulembeddwa president waffe Kyagulanyi tuzibula banna Uganda amaaso bemusibidde mu kizikiza. Ne musuubira nti mwe life is meant for you. Ne musuubira nti mwe muli supposed okutwala abaana bamwe mu Heritage Academy. Nemusobola nti international schools zezino okubeerawo. No, that won't work. That will not work. Fe mujja kututta, mujja kutukola byonna, naye ate njagala okubagamba gye mukoma okutukakkanya ate gye mukoma okutukola ki. Bobi Wine abasiriikiridde temumanyi kyazzaako naye kino nkibalayiridde. Kino nkibalayiridde. Singa munalaba Bobi Wine bwana akomawo bwati. Mugenda nakupama mu mpale gye mulina. So nga maliriza nsereko kamumalirizawo. Nsereko nkuwonize. Bwoba oli musajja ngo olina obulimaawa bubiri. Jangu olage nti ojja. Nsereko tugenda kukwekwatirako. Tugenda kulimitinga okubanga tokyalina nsi. Bagenda kuteekako travel ban. Buuza olanya. Genda ogenda kulaba. So gwe kankuveeko kankuleke. Nebaza nnyo abantu bannuupu mwenna babaddewo okuva ku president waffe. President Sebo otulaze nti emirimu gyaffe gye tubeera. Emirimu gyaffe acknowledginga. Bano kashibalume kibadugudde begende betugira ku minyaanya. President wange, thank you very much. Fe mu maaso go tulabikanga ba political activist. Bone bwe tunalabikanga ba goons ba propagandist bani in front of you and in front of bana Uganda. Bwe tuba tulabikanga ba political activist. That's okay. Because we have highlighted tuzibudde abantu bangi nnyo. Wamukitegeera? So President Sebo webale nnyo webalire ddala. Nobody will bring you down. Batugoba ku TV byabwe. TV yaffe ne tugiteeka wano. Era namwe mwe namenna abali e Uganda. Abagula data. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. N'ekirala njagala okwebaza management ya NOP. Ngekulembeddwa w'ekitiibwa Secretary General Louis Rubongoya. Dr. Hildaman ekintu kye wakoze ky'amaanyi nnyo. Waliwo abantu abamu sijja kugaana gwe bw'oba waganye okuwaayo information ku Fred. Owa waganye okutypinga. Nkimanyi namwe mukikolera eyo. Wamukitegeera?
mulimu gwe mukoze bannange abantu mutulaze nti we are not alone. Mutulaze nti emirimu gye tuvaayo ne tugamba nti katukole ki katwewe. Wallahi bantu mmwe Allah abawejjana. Allah mwebale nnyo banyinaze mmwe mwenna waliwo manyinaze saagala kumwogero we Canada. Abantu mwe can you imagine abantu babadde bakuba amasimu babadde bateeka Turkish police Turkish Ministry of Internal Affairs nga bajukubira amasimu straight ne bayita ba interpreter. Bana mmwe ate kati mutukiraze. I'm very proud of you, our followers. I'm very proud of you. Bannange omulimu gwe mukoze gwa maanyi nnyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. We are not alone. Naffe kye tuba promising ne muganda wange Lumbuye bwana avaayo insha Allah. Agenda kulaba buli kimu kyonna. Agenda kulaba buli kimu kyonna. Bu hashtag abona we mukoze mu continuing okuinforminga government ya Turkey nti abantu ababadde bakoze kino bantu ba terrorist. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Banyinaze mwe ababiri mbiyumba. Nchimanyi mubona nnyo. Baganda bange mwe abali e Uganda. Nchimanyi ka data ka sente ntono. Leave alone if abalera ku wifi. Neba nange mutulaze omulimu gwa maanyi. Lumbuye bwana avaayo nadda ku account ye n'alaba biriyo byonna ate agenda okubasabula. Kye mwabadde musuubira nti within whatever mwagala kumuteeka mu kugugu nabagambye Lumbuye njovu tasobola kujja mu kaveera mwalese buveera. Mwabadde musuubira nti Lumbuye musobola omunyiga bwe muti Lumbuye mazima wanvu. Amanda kamera nkulamusiza mukwano gwange. So banange temuzikiza. Bannanga abana be UK mwebale muganyinaze Patricia Sewungu muganda wange Kato Kimera mwebale kuteeka na UK babadde batu kicheche kigenda maso. Who is this Lumbuye? Gwensereko kagege ne bageza bakusiba tewali na muntu asobola kuvaayo. Ne Lumbuye omulamba bwati. Lumbuye atadde ensi ya Turkey ku stand still. So mwebale nnyo mwebalira ddala. I'm very proud of you. Temujjango okwo bannange mweyongere. We are the winners. We are the winners. Buli each and every incident gye batuteekamu bano abasajja. We come out winners. Tuba demonstrating nti ne mu diaspora nayo tuli baakabi. Tuba demonstrating nti ku ground ate tuli baakabi. Museveni twamukuba akalulu flat akimanyi nti neyo office gyalimu agirimu yirigale. Ne mu diaspora mu demonstrating nti muli baakabi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omulimu gwe mukoze mweyongere maaso. Naye mbasaba munotinge buli muntu yenna. Abo bamodolo nsereko mufune ka black book ka mwako. Mukanotinge. Munotinge. Then aftermath ya Lumbuye bwavaayo bwati tugenda kudiginga deep kyazze kitya. Baani abakibaddemu kubanga bana abasajja tebasobola kuva Uganda ne bayingira buyingizi Turkey bafunye batya engundi kubanga abantu ababa wa passport kino kiddayo ku government ya Uganda. This justifies that Ugandan government is a terrorist government. Mwawa ba terrorist gundi visa mwawa ba terrorist passport ne bajja ne basaba nga bekwese nti bajja kwateninga bivulu ne bajja ettake ne bakomentinga illegal activities. Tugenda kutandika okudiginga deep. Buli muntu yenna yabawaddeko eyabayambyeko abantu bano. Wait, you are going to serve. Wait, you are going to be paid. Buli muntu yenna eyarenda linzo omukono ku bantu kukugwamba kwa Lumbuye kukubeerawo nga Lumbuye taliiwo mugenda kubeera nga musasula kyonna. Wait. So mbebaziza nnyo bannange mwenna. Nyinza okwogera n'enkya ne bukya. Ne on behalf of abantu abeewaayo, abasalawo, abatalaafiya, we are very proud of you. Thank you very much. Bannange message zenyina muno. Mpitirivu.
messages zenyina everywhere mpitirivu very constructive messages mulina willing no iba nange bana mwe Museveni bye bino byokola ki bye bino byosubwa abantu batubuuza kojja how much can we send ne tubagamba bannange mulinde it's not all about money it's not all about money wamukitegera so neyanziza nnyo neyanzeege njagala mu sharing video ne tuke ku Nyereko Muhammad Nyereko akumanyi Nyereko ajja Fred ajja atagenda kukukwatako Fred ajja agenda kukukwatako mugenda kutegeera so mbagala nnyo mbagalira ddala mu sharing video eno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh